Tubaniriza akomwena abali ku media az Uganda atona kuno olwalero olunaku no olwokusatu tulina amawulire mangi nnyo gotasanye kusubwa saako endoliito zonna zonna eziwa mu ggwanga lyattu Uganda waliwo ebibiina ebyenjawulo ebyerumaaluma mujja kutegeera lwaki 2024 ajja kuba muzibu na lwaki 2025 naye ajja tuzibwalira nnyo nkadde wano kacayi kange akakaawa okulaba nti nno mbatuusaako byonna bye mwetaaga okumanya wano mu ggwanga lyattu Uganda naye nga sinagenda awo mbajjukiza bannaffe aba Case Labo Products otambula nabo mu sheenu okulaba nti nno ge munnayuganda erigga omukyala ssaako n'omwami ku nsonga z'omu kisenge oyambibwa bano bagamba batya bano balina kye bayise the scotting powder erigga omukyala oyo kye bayita the river nile oil erigga omukyala ssaako the men's power play 4x4 akakuyamba okunywerera mu kisaawe okumala ebbanga eddene nnyo omukyalawo n'agezaako ganti ddala mutuufu mutesokola okubira ddala ekyuma nange gwe mulaba wano ntera okukubira nalwango oyo Rebecca ne mugabo manyi soko ndeeterekako ka men's power play 4x4 kubanga njagala naawe okiwulire ebintu bisookera mu nnyumba netubimala bikakasa then netumala netubawammwe ababuliriza nammwe ne mugezaako kutunoonyaako kubanga ebintu byetukola bintu biri genuine ate ebintu birungi nnyo ssaako n'abalala tulinawo mutesokola airport pickup bakuyamba gwe jukira entambula awo ku kisaawe entambula nzibuzibu nnyo ddala oyinza okuva eri ne baloka bakugamba waliwo butakisi obutera okubeera awo ne baloka bakusaba akakadde okuva ano paka ambalala so kati ffe twazze okumenyawo abo bonna abeerimbise mulimu ogwo nga bagezaako okufeera bannayuganda ssaako n'okubabba ffe omuwendo gwaffe gwa wansi nnyo tumala kuteesa nga tonnaba kutuuka wano ku kisaawe entebe bw'otuukawo bwoti ne tukupiikinga ate tugira mu budde ennyonyi waobanga ogenda kutuuka wano ssaawa 8 tumekinga shuwa tino ku 7:20 tuba tuliyoledde ku kisaawe entebe nga tukulindiridde kubanga mmanyi omuntu nga obadde ova bweru ate ne bakulinza ku kisaawe entebe n'omala almost essaawa 2 tonnabalabako bambi ogwamu amaanyi naye ffe twavuddeyo okuyamba bannayuganda abadde bayisibwa obubi ku kisaawe entebe tunoonyeeko ku 0759608 0759608 kintu kino tujja kuba nga tukikwasaganya ssaako ne bannaffe betutambula nabo ba lopa free abakolera lopa free mosquito repellent ne lopa free aromatherapy banoonyeeko ku mutimba gwano gwabwe gwa website www.lopafree.co.ug ssaako ne ku facebook okwo aba lopa free webali okulaba nti nno gwe munnayuganda atawanyizibwa omusujja gw'ensiri ssaako naawe ayagala okukunyiganyinga ku nnyingo webali okulaba nti nno bakuyamba ge tulina ag'essaawa zino ge ga ssente za Museveni zebamubyeko ez'akalulu ka 2026 Museveni bamubyeko ssente ze ez'akalulu ka 2026 abanene mu bbanka ababadde mu mpango babakutte ebyajje n'omuhozi birakidde ekigongo ne banne ago ge tulina pulezidenti yoweri Museveni okusinziira ku kitebe ky'ekibiina kya NRM luguudo lw'ekyaddondo mu Kampala okulabulanga bw'agenda okusiba abawandiisi b'ekibiina bonna emyaka 7 singa banaagezaako okukola obufere mu kuwandiisa bannakibiina okusuubira okutandika omwezi guno yamaze okufuna lipooti z'ebitongole ebikesi nti ezimu ku ssente z'abadde asuubira okumuyambako mu kalulu ka 2026 zabbiddwa Museveni yalabise nga munakuwavu ennyo yasabye bannakibiina okukomya okubeera n'omwoyo omutono nga babba obuntu obutono ne beefiiriza ebinene bye bandifunye mu maaso n'asaba abawandiisi abagenda okusunsula bannakibiina abayingizibwa mu bitabo omuli amannya ga bannakibiina okubeera abeesimbu nga bakola emirimu gyabwe
Ensonda zitegezeza na media zigana anti Museveni ulachitegede nti sente ze ezikunukiriza mu bukadde bisatu zibidwa abagezigezi mu Kampala nga bakolagana ne banka emu. Yalagidde misawo ensonga za government ez'ebitundu Lafayette Magezi okuziyingiramu anoonyereze oluvannyuma muweereze lipooti kwagenda okwesigamako okukola okusalawo okupya okwenkomeredde. Abanene mu bbanka basattira batya? Ensonda zitegeeza nti nga 16 February 2024 Minisita Magezi yayita olukiiko olwalina okwetabamu abanene mmisiso y'ebyensimbi abakulu mu bbanka ya Post Bank okumunyonyola ku byogerwa nti ssente za pulezidenti zaali zibbiddwa mu nkola gye baali bataddewo okuzitambuza okuzituusa ku Munnayuganda asembayo okusobola okwekulaakulanya. Sente zabbiddwa zeezo President Museveni ze yalagira okuteekebwa mu nkola ya Parish Development Model PDM eyateekebwawo okulwanyisa obwavu mu Bannayuganda ng'ayita mu kuzeewola ne baziteeka mu bizinensi zaabwe oluvannyuma ne bazizaayo nga tekuli magoba wadde. Sente zino bazibba batya? Nafe jikuibuza. Sente zino bazibba batya? Ensonda zitegeeza nti bambega okukitegeera nti sente ezaalina okuteekebwa ku akawunti za sako abeewoze gye baalina okuzijja mu disitulikiti okuli Sironko, Kampala, Bugiri ne Kaliro nga beemulugunya nti tebaazifunye ate ng'ebiwandiiko bya bbanka bikakasa nti sente zaasindikibwa era bannyinizo ne bazifuna. Sente zino ezisoba mu katabalika trillion zirina kuyisibwa mu bbanka ya Post Bank nga bakozesa enkola ya wendi okutuuka ku sako z'abeewozi. Abazikulira bayinza n'okuzijjayo nga bakozesa amasimu gaabwe mu nkola gye bayita ya mobile money. Okusinziira ku Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni, omuntu asookerwako okwewola agenda kuweebwa akakadde ka ssente kalamba wabula nga zino bbanka ejjako 2,900,000 ekintu omukulu kye yali yagaana ng'ayagala ssente omuntu ze yeewoze zibeere nga ziwera nga tekuli magoba. Okusinziira ku biwandiiko ebiri mu minisitule y'ebyensimbi, emiruka 1,594 gye bagenda okuweereza ssente oluvannyuma ziteekebwe ku akawunti ya sako zigabirwe abantu. Bambega balina okutya nti enkola ya wendi kwe batambuliza ssente yazimbibwa musajja mu China gy'ayinza okuba yakola obufere n'abba ssente z'abantu. Gino y'ensonga lwaki Bambega basembye ssente zino zisibye mu bbanka nga DFCU, Opportunity Bank, DTB, Equity Bank, Finance Trust Bank, Bank of Africa, Post Bank, Housing Finance Bank ne Pride Microfinance nga bwe kyasooka okulambikibwa. Abanene minisitule y'ebyensimbi kino bakiwakanya nga bagaanye n'okwetaba mu lukiiko Magezi lwe yayise ng'ensonda mu security zitegeeza nti balindiridde lipoota minisitule gy'agenda okukolera pulezidenti bw'asemba abakulira bbanka n'abanene mu minisitule y'ebyensimbi okukwatibwa kw'emivuyo gino nga bakwatibwa nga basibwa ne mu makomera. Okwemulugunya kuno kwaleetedde abakulira bbanka ya Posti okufulumya ekiwandiiko nga basaba abo bonna abeemulugunya ku nkola ya wendi okubatuukira ku masimu gaabwe agatali ga kusasulirwa oba ku mikutu gyabwe egya social media. President Museveni yaleeta enkola ya PDM okumuyambako obutazitoweererwa kampeyini za Kalulu 2026. Ensonda zitegeeza nti wiiki 2 zaamaze kufaamu y'ekisozi abadde yetegeeza lipoota ez'enjawulo ze baamukoledde ku ngeri Munnayuganda asookerwako bw'asobola okuziganyulwamu. Ebyamuhoozi birakidde kigongo ne banne. Ensonda mu State House zitegeezezza nti Alhaji Moses Kigongo ne banne abatuula ku kakiiko ka NRM ak'okuntiko aka Central Executive Committee oba kayite seeke abagenze beewera okuteeka ssentebe waabwe Museveni ku nninga
ababuye kuye ne mutabani we jeno mhozi kanerugaba ani agenda okwesimbawo mukaluka 2026 ensonda zitegezeza nti bammemba baseke babadde balonze singi katongole omumyuka wa Sente wa NRM atwala Kampala okuleta ensonga eyo wabula bagenze okutuuka mu lukiiko nga kubirira okuteesebwa kubirira okuteesebwako teriko wabula n'alemerako nti alina okugireeta ng'ensonga ey'enkizo wadde nga ku lukalala lw'ebirina okuteesebwako teriko. Omu ku bammemba ba Seeke atubuulidde nti Godfrey Kiwanda Ssuubi omumyuka wa Sente wa NRM atwala Buganda olwayimuse okubaako ky'ayogera banne balowoozezza nti agenda kwogera ku nsonga ya Muhoozi wabula beewuunyizza ate bwe yalemedde ku Sipiika wa Paliyamenti Anita Among n'omumyuka wa Pulezidenti Jessica Alupo nti tekiba kakatako okutuula mu nkiiko za Seeke. Ono yannyonnyodde nti bano tebaalondebwa ng'abakiise ku kakiiko kano ate ekyennaku nti Alupo akalulu k'okubeera omumyuka wo omubaka omukyala w'e Katakwi yakawangula ku tiketi ya Independent na NRM si ye yamusimbawo. Pulezidenti Museveni ye yali yakkiriza omumyuka wa Pulezidenti Sipiika ne Ssaabalamuzi okutuula mu nkiiko za Seeke n'annyonnyola nti kino yakikola okwagala nabo okutegeera ebibeera biteeseddwako mu Seeke bibayambeko nga bakola emirimu gyabwe ku lwa gavumenti. Museveni yakikkiriza nti abantu abo tebaddamu kutuula mu nkiiko za Seeke okujjako nga bayitiddwa nga kino kyasanyusizza nnyo aba Seeke olukiiko ne luggalwa bwe lutyo. Bakunyiza Museveni. Aba Seeke bakunyiza Museveni. Wabula ensonda zitutegeezezza nti Museveni bamukunyiza ku nsonga y'okulwawo okutuuza enkiiko za Seeke ate nga yalina okuziyita mu mateeka nga kino kyabaleetera okusaba omumyuka we naye aziyitemu ekintu Museveni kyeyayetonze n'abanyonnyola nti ebiseera ebisinga abeera n'ebyokukola bingi. Yabasuubizza nga bw'agenda okuyita enkiiko za Seeke buli wanaabeerawo ekyetaagisa n'oluddako yakuluyita nga wayise wiiki bbiri okuva wiiki ewedde. Omu ku bammemba atubulidde nti mu lukiiko luno ensonga ya Muhoozi w'egenda okwogerwako. Bangi mu NRM ne mu gavumenti basattira abamu balowooza nti Museveni agenda kulangirira nga batagenda kwesimba mu 2026 nti alekere Muhoozi nga ensonga lwaki akikkiriza abali mu kisinde kya Patriotic League of Uganda okukola kakuyege mu bannayuganda nga bakakasa nti omuntu waabwe agenda kwesimbawo mu 2026. Ya 15 Machi Muhoozi asuubira okukuba olukungaana gaggadde mu bitundu by'e Masaka. Mu kiseera kino basajja be nga bakulembeddwa Minisita Haruna Kyeyune Kasolo bamunoonyeza buwagizi. Ndowooza mugawulidde. Ago ge tuyina ate musengejjero lw'olunaku luno olwaleero. Tugenda kuddiŋŋana omulundi ogunaaba guzzeeko naye nga mwekumire. Kuna emidia zigwana temuvaako musubscribing musharinge ekintu kino tubeere nga tukituusa kugwe muna Uganda ali wano mu ggwanga lyattu Uganda nawe ali ebuvanjuba. Tujja kubanga tukonekitinga naawe live tugezeeko okutambuza kino ekintu maaso. So mbeere bulungi ate mwerabu.